Omazamba nga webu sebibuzo na yunga tunila kundibuamu kakati funda chitabocho wamune kalamu hotele mchibina nga wakubi kulidobu zibabwe chibuzeche jimadu chikutawanya mbunako mo program buzo msumbao olimu program buzo msumbao oline chibuzo chona choya galo msumbao kudamu buzo msumbao Omazamba nga webu sebibuzo na yunga tunila kundibuamu kakati funda chitabocho wamune kalamu hotele mchibina nga wakubi kulidobu zibabwe chibuzeche jimadu chikutawanya mbunako mo program buzo msumbao kali katulabe biche baizi banafebi basobodo okubanga bayiga tusobola okuba nga tweyongera yo maso nagamba lessons learned I learned to forgive in heart not at heart okay twajisomye na lessons learned I learned that I shouldn't doubt the almighty God because he sends us back away from him and hope okay I'm hope from Kawempe. Thank you so much. Hope we can win. On that answer to question one, answer to question two. Okay. Lessons learned from Natalie, Anna, and Mia. Chisugu. Bagambanti. Praise God, Pastor Vicky, and Beautiful Fortunate. We have learned a lot this week. Amongst many, a few are here. One, we have learned to inquire from the Holy Spirit on everything. Two, we have learned that a man who finds a good wife obtains favor from our Lord. Three, we have learned that our God is slow to anger and also merciful and loving. Four, we have learned to honor the husband with our body at all times since my body is his. ETC, Natalie Anne and Mia from Chisugu. Thank you so much, our beloved Pastor Vicky and Beautiful Fortunate for blessing our soul. Kale Mia ne Anne mwebale kuyiga ne mugabana kona fe. Okay, yone nagamba atia asime Gloria from Mukono Katosi Road. Agamba whenever lessons learned, whenever I decide to pray, we have to put double doubt aside and have faith. Katonda tanywa walaji ate tanusa mafuta ganyonyi. Take a lens of heaven is trusty. Nareke dao. Currents of heaven is faith. Yeah. Gambi, currents of heaven is trust. I said faith. Okay, it is faith. Akutuka tegede. Last teacher to what the collection. Mkwa anoteka kudu collection. Teka kudu faith. Nareke dao. Kubusa katonda. I'll never doubt God again. Two, obtukida mkatonda matches with calling upon the Holy Spirit and the blood of Jesus Christ, which convicts us. Therefore, omuntu atukiride mkatonda, yenenya okuchuka. Asime Gloria Mkono Katosi Road, love you, Sister Eve and Mother Vicky. Kale, thank you so much, Asime Gloria. Onaga, my lessons learned, I've learned always, have trust in God, Jeremiah 17:7, and I shouldn't trust man for God is there for us. Thank you, Pastor Vicky and Sister Fortunate. Have a lovely weekend. I'm Sheira from Lugala. Kale Sheira Lugala, webalide dala. I got my lessons learned. I've learned to prepare for my eternal house in heaven through reading the Bible, preaching the gospel, and being righteous. Thank you, my dear Pastor Vicky. And the beautiful, have a wonderful weekend. I'm Angel Nasari from Kasenge. Kale, Angel, thank you so much. As Jacob's in a tulavi, Baliruda, our life chat, irrativize. Okay, Babla Frankfurt, Agamba, hello, Pastor Vicky and Sister Fortunate. I've learned again the importance of reading the Word of God that I'm building my spiritual house. So amazing for me. I can't miss that part in my life. Kale. Thank you, Barbara Frankfurt. Jeff Innocent Sarongo, Agambanti, I've learned how to approach and care for a woman. On a joy, UK, Agamba Church is the only hospital where patients are not discharged. On a mobile, Agambanti, nze nti abachala, tebafuga mubiri gwabwe wabula bami babwe we wow. Okay. Na basajja nabo tebavuga mbiri wawe. Nateka ekyawandiikwa abakulisa ekisooka 7:5 kye yayize tatuwadde linnya. 7:5. That is wrong. Abakulisa ekisooka 7. Aha. Then olunyo olwokubino okay. Yes. Lessons learned. Okay.
Ndoza zezo. Baba baso, okay, no na gambient. I've learned salvation is not about materialism, but inheriting heaven. Anaita tuwa delinya. Katude kwa WhatsApp. Okay, kawansome yenga tano. Nagamba, lessons learned: to forgive our enemies completely, to forget what they did, and also to love and pray for them. Boys should approach girls with love and respect. However, no, whoever believes in Jesus Christ will have everlasting life. Thanks for the program, Pastor Vicky and Beautiful Fortunate. This is Princess Daphne from Kono. Always be blessed, my dear. Okay. I got lessons learned. I've learned to ask the Holy Spirit in whatever I'm going to do. This is Viola from Nyanama. Okay. Viola from Nyanama. Gambia, I love you, beautiful. And Mami Vicky. Kale. Webale kugabana na fe. Kanse mbiondo ozeno. I glorify God for this program, for I've been helpful a lot. This week I learned, one, what to do in order to be perfected in God, two, the dangers of having double mind and how to do away with it, three, my role in building the heavenly mansion. Thanks for the work well done. This is Asia, Saudi Arabia. Kale, Athia, thank you so much. Asia, kubanga waizi ate no gabana nafe. Kale, kansembe na ya live chat. Lessons learned, I've learned to work hard so that my spiritual house in heaven can be prepared. So I need to walk in the fruit of the Holy Spirit. Thank you, mommy, and beautiful Florence in Dubai. Kale, thank you so much, Florence in Dubai. Kale. Kale, katugende butelevu mchibuzo chafe chidako aba tuwa the lessons learned mweba lididala ndaba ziche yongelo kuba ngazichaika yongela ngosindika tuja kuba ngatuzisoma. Nagamand, praise the Lord, Pastor Vic and Beautiful Fortunate. I've been fasting and praying for the job, but situation remains the same. So what can I do? Nomizi, buza nti mkama iba zibe Pastor Vicky ni Fortunate. Nagama nti mazaka seda nga saba, nga siwa, nga kabida katondo romulimo na yembele sigade nga techu kako. Buza nti mwecho akolechi. Asaba. Asabye, asibye. Katichichi la lachasovolo kola. Manga mbele ye sigade mtu nulira bwiti. Kakati ebintu ebyo bibaawo kisobokera ddala okubeerako n'ensonga gy'oteeka mu maaso ga Mukama. Naye ebintu nebirabika ng'ebitatambula, naye ng'ate oluusi tekitegeeza nti Katonda batagenda kuwa mulimu. No, Katonda yenga ye abeera n'ensonga ze, kubanga Fortunate Katonda takola nsobi. Ekyo njagala tukitegeere, Katonda takola nsobi. Katonda ye mugezi w'abagezi, Katonda w'amaanyi okusinga ab'amaanyi, Katonda ategeera okusinga abategevu. Katonda, he's all supernatural, he's above all powers, all wisdom. And what else? All creation. All understanding. All understanding. Yeah. He's above all kingdoms. Yeah. Kugamba asukulumye buli kintu kyonna mu magezi. Kati bw'osaba omulimu Katonda n'atagukuwa. Emirundi egisinga oba ekintu ekirala si mulimu gwokka, Katonda tumusaba ebintu bingi. Yeah. Tumusabye sente, tumusabye obufumbo, tumusabye abaana, tumusabye amawanga, tumusabye ebyapa, tumusabye byonna tubimusabye. Naye ekintu kyonna Katonda kyatannakuwa. One, kisoboka okuba nga tonnakifuna just because timing yaakyo tennatuuka. Tuyina ebintu Fortunate nga wakisaba, ebimu nga ne Mukama yajja n'akuga kale nkikuwa ndi. Nga lwakyalwawo netukokowa. Naye mu kukikuwa, nga wakati w'okukikuwa n'okutuukirizibwa, agwe tunuulira Yusufu ebirooto bye yaloota.
baganda be bamwetolode ebinywa byabwe simanyi bivuna midde kinywa ye kyala kisibye ekiche kiyimiridde enjubeze evunamye omusana emyaka emeka wakati w'okulota n'okutuukirizibwa. How many years were those? Over 17 years. Yeah. Emiaka kumi nemeka? Namusanvu. Over that. Ha? Huh? Ochitegete? Mm. Okulota yakolachi? Ya lota. Katonda yalimba? Nedda teyalimba. Tagenda bimuwa? Era yabitukiriza. Na yoguze bubuliwa? Ha, timing. Timing. Kati nga tuweta agachi? Kuguza kumikiriza. Okuguminkiriza kibala kyetuyina okufuna ng'abaana ab'obwakabaka. Ekyo kyo buli mwana w'obwakabaka Katonda atuuka olunaku nagakaakati ono tumuteekemu embala ey'obwakabaka kuguminkiriza. Era waliwo ebintu ku nsi wano nga tosobola bikwatako bw'oliba tofunye kibala kya kuguminkiriza nga kiri buziba naye nga Mukama yakiganya kigende paka yonna gye kiri nga yengeri yuka jogendo kufuna mwembala eno iyo kugumingiriza. Era tuine ebintu bingi olwa leero byetusubiddwa olwo kubuuka buuka. Leero osaba kino wiki ejja n'osaba kiri anti buli ekigaana ng'okivaako. Buli ekigaana ng'okivaako. Senga okebera dust beans zaffe trash beans. Gwe oyinza okufa ekitiibwa essaala ze tukasusa eyeeyo. Ne bakugamba nti genda mu trash beans z'abalokole. Okebere sale ziriyo, kalina ziriyeyo, mayumba galiyeyo, abami baliyeyo, abalongo baliyeyo, buli kintu, wasabayo wiki emubiri noga Mukama. Bw'oba tokola, bw'oliba okoze, olikola, bw'oliba tokoze, olimpa omulimu. Azifu Katonda yayagala okola mu KCCA. Azifu yayagala okumulimu mu finance. Azifu yayagala okola mu internal affairs. Gwayagala kati ate oleeta eddalu kama bw'oliyagala olikola. Timing y'ekintu nkulu nnyo. Mukyala bw'afuna olubuto nakugamba ne bw'oba w'amafuta wotya lumala emyezi 9 n'olyoka ozaala omwana. Emyezi emeka? 9. Era bw'okazaalira ku 7 bakayita ki? Premature. Kyekyo. Era kavaayo nga obuuso obutini bwe buti obutu kanga tali properly developed. Era omutunuulira n'olaba nga is slightly abnormal. Yeah. Lwakuba just Katonda alina ekisa kingi nnyo omwewuunya. Abaana abo bakula. N'omusanga nga yagejja. Naye nga taba nomo nnyo ng'ono omwana gw'ozaalidde ku myezi 9. Is a premature. Kati tuyina premature miracles. Tuyina yo ne bu premature eyo. Ne kajja ne nga ka premature ne kakutunuulira. Premature. Sajja nga premature. Nali mulabyeko yayireoterayo mwennyini nyini ng'agamba ente. Tizaala, zaala naye ng'ente eyina emyezi 6. Naye ng'agiri bubi. Gamba zaala. Agiri kagigamba zaala. Ng'agiri bizi. Ojja kuzaala. Ojja kuzaala katikati. Naye ng'ente ya myezi 6. Iyo message yali yiye. Ontegete. Kati tutawaana oluusi. Kama tusaasire. Waliwo oluusi lwe tubeera nga Katonda anoonya okutukolamu omulimu. Oyagala kubeera musuubuzi w'amaanyi international business person. Kama nagamba no problem kuba kakati njagala y'abasuubuzi nga balokole. Ontegedde? Naye omusuubuzi w'amaanyi ekimu eky'ekkumi okyakibba. Ekiweebwayo tokiwangako mu bulamu. Bw'otuuka okusaba ddakiika 15 n'oyayuuya. Kugamba bakasitoma okyababba otema enjawulo. Kati eggulu ne litunuulira international business man ng'ezo principles z'oyina nga teziyimirira ku market ya international man nga bagenda kulogerayo eri wabweru wali eddogo. Omusajja ayiwa baasi namba n'awa saddaaka kampuni ye esituke. Kampuni ye eyina okutunda mu nsi yonna. And that is your competitor. Ayiwa basi namba anoonya saddaaka. Musaayi. Yabaga nti yakutta omuliro abantu bonna baazikidde.
kampuni ne tututututu nesituka kati oyo ogenda kulwanagana naye. Oyagala nawe gyotandise kampuni ate ekola kyekimu n'oli osabira eddakiika 15-16 oba otandise okwayooya. Ekimu eky'ekkumi tokiwa, ekirwana entalo, ekibereberi ekya bizinesi tewakiwa, abakozi obakozesa tobasasula, enzigi zonna ne ziggula bwe ziti. Kama n'agamba oyo mulindeeko mufula international businessman, tujja kimu wakuba yakisabye neyasooka atule ku BMW class. Ayige overcado style, ayige obutukuvu n'obutuukirivu, ayige nti abakozi tebabalyaza amaanya, ayige okukwata essaala nti ekiro buli mulokolo w'amaanyi oteekwa buteekwa ogolokoka n'okwata essaala n'olumba emizimu n'okutula n'omenya n'ogenda okufuluma ku makya ng'oli under the blood of Jesus. Business n'ogiwonga musaayi, abakozi n'obawonga musaayi, ne ku kampani n'oteekayo ekyoto eky'abasabi. Nga nabo olina okubafuula abasabi. Ate kakati bw'otofuula abasabi ogenda kuleeteramu byonna bonna abalogo ba agenti ba setaani baani bonna bagenda kujja basaba emirimu. Kati eyo bw'otateekayo omuliro ate be bagenda n'okusuula. Kati nga Mukama anoonya kusooka kukola mu mulimu. That's why mu Judges tusome ekyabalamuzi essuula ey'okusatu. Tusome tutegere ebintu bino. Katonda oluusi tumuteeka ku pisito n'atunula n'agamba oba bano babi pisito gye banteeseeko oba bagitegera. Mukama ngenda kusiibaana n'akuga asiiba naye obuzibu tonnatuuka. Byebyo by'okugamba ente ojja kuzaala ente emyezi giri mukaaga, ente ezaalira ku myezi mwenda. Yali afa ayagala kunywa amata. Ate gwe olowooza ebirooto Mukama byatuwanga ovuga emmotoka sipiidi n'otuuka mu kkoona n'owetawo. Mukama akugamba gundi. Eyo sipiidi essaawa yonna oleeta accident. Mukama ojja kimpa guno omwaka, Mukama bw'otokimpa nze mbivaamu. Kati kyakukola n'akulaga emmotoka sipiidi kw'ogivugira. N'akugaa sipiidi control. Galaba essaawa yonna otomera. Ontegedde? Akivula baba Mukama kyakola akulaga olukkubo mwoli bakuteereddemu hampusi. Bakuteeramu hampusi gano aganene bakuyambeko kendeza bakugaye gundi ekkubo teriba straight. Obulamu tebuba straight, waliwo w'otuuka ng'olina okendeza sipiidi. Futsi b'emmotoka bonna bakitegeera sipiidi gy'ovuga ku museetwe si gy'ovugira ku hampu. Hate ne hampusi muli mu sayizi, waliwo hampu gy'ojja n'okuba. Ne wabaawo nga ne bwe baba bakuwaana batya ngeri togenda gikuba ng'oyagala toyagala olina okendeza sipiidi. Okusala sipiidi. Weebale nnyo. Kati Katonda okulaga hampusi agezaako okugamba gundi awamukendeza sipiidi omuliro guyitiridde ojja kutomera. Soma ekyawandiikibwa nze nkugambye nze yange kirabika ekitabo tekiriimu. Judges make. Judges kyeki mu Luganda? Ogambye ekyabalamuzi. Anti kyeki? Ekyabalamuzi. Kati Judges ekyabalamuzi. Kati omutawaana ndi mu ya Luganda obwedda noonya ekigambo Judges. Toseka. Kyo kiraga nti ndowooza wiiki mbongo bugize. Toseka bibaawo. Ekyabalamuzi essuula ey'okusatu. Tutandikire ku lunyiri olusooka. Bayibuli egamba bw'eti, wuliriza, gano ge mawanga Mukama ge yaleka okukema Isirayiri olw'abo bonna ku bo abataamanya ntalo zonna eza Kanani. Kyokka emirembe gy'abaana ba Isirayiri bamanye okubayigiriza okulwana, bo abaali tebamanyiiko n'akatono olubereberi. Simanyi owulire. Abo baabaleka mu kkubo papasile. Mukama n'agamba nti oyo alina okuyiga olutalo. Nga kitaawo ne bw'aba pasita ng'oyo Omukanani alina okusigalawo. Nga ne jjajja yali pasita. Nga ne jjajja yali pasita. Oyo Omukanani nga Mukama amuganya n'agamba nti oyo mumuleke. Kale taata we yasasula omutango.
ni omwama lichi asigaleo. Mm. Kale tata we yasaba nnyo, yasiga nnyo, yakola buli kimu, niye mulekewo omwama ni oyo. Mm. Amusange mukubuli. Mm. Asobole nayo okuyiga olutalo. Yeah. Ontegete? Yeah. Kwabwe anasanga obusanzi nga buli kimu kiri awo. I mean, ajja kubeera mulokole wa kichupuli. Katonda tafulumya duplicate. Katonda afulumya originals zokka. Yeah. Ewa mukama teri buloka ambisi. Oteekwa okufuluma nga wayidde bulungi. Kati abalekawo mu kkubo. Ontegedde? Mm. Era olunyiri olwokusatu. Mbu abakungu abataano n'Abafirisuuti n'Abakanani bonna n'Abasidoni n'Abakiivi abata abaatuulanga ku lusozi Lebanoni okuva ku lusozi Balukerumoni okutuusa awaayitirwa ku Kamasi abo bonna nga bateeza eggwanga lya Isirayiri. Mm. Lwaki? Kubanga bano baabazaala tebamanyi lutalo. Baabazaalira mu ddungu. Mm. Kati bakitaabwe baalwananga nga bubuli ku bbeere buyonka. Bukitawe. Yes. Emmanu yagwa nga tebumanyi ki kigenda maaso. Buli mu mbuto. Buli mu mbuto. Busamba. Buli omu busamba. Bano bali Emmanu bagambye banaye twasabye busabi Katonda n'akola ki n'aleeta Emmanu. Bannange twakowodde Katonda olwazi ne lukola ki ne lwatika. Bo nga tebabimanyi. Kama nagaana abo balina obbimanyi. Mm. Yes, kati waliwo ebintu ebimu Katonda byatulekerawo n'osaba n'osiiba mukama omanyi kati abaana tugenda ne tulokoka n'ojja mu kyaki naye ng'olugezigezi ojja oteeseeko galubindi oyogera luzungu hai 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 oyingira kyaki n'okubuuza tobuzusuka n'otulinda babulaza bonna abali mu kyaki n'ojereegerera obusajja abaana bafe obamanyi tebakuba bikalu t-shirt zisongodde amatu tebasanirira nviiri omusanga ali mu dryer ago abiri ayina embeera gy'akooye ate nga yebbaawo kakati gwe n'ojjanga oyina kiraasi sajja bw'aba wakumpasa he must be like this he must be 5 feet tall kakati standard zaayina ama suti gawina classic it should be royal blue it's kwa neba yingira agenda okutunulira bonna abali mu church nga temuli wa suti ya royal blue agenda okutunulira nga temuli asaze kalivuka o agenda okutunulira nga temuli naga kati banu kuba nani agenda okumpasa namalirizanga tabuuza namalirizanga teyeguya namalirizanga empisa kati mukama naga no problem kasitozi nali okatula mu church namala ko omwaka nga tewali yaddamu yi nga naba badala babwetu bwatu nabo bamulaba bwe bati nga naba badala alaba bwatu bwatu nabo nga bamulaba bwe bati bwe bati ate kati bali bo basikani nga mu moyo what a test nabo mu moyo bana abaffe batunula mu moyo nakulengera naga mweru naye olugezigezi lungi. Oba ontegedde. Yeah. N'oweza omwaka ogw'okubiri ogenda okulaba teri asaaga. Buno bwogerega obuwala. Oba obuteeteeyi obuliko ebituli buki oba oliawo ne batandika obbulanga ne buyitawo. Mm. Obwama blouse ezitaliiko mapeesa ne babulanga ne kayitawo. Obwa n'otandika okugamba kiki kino. Mpola mpola n'otandika okubuuza. Mm. Mpola mpola standard ne zigenda nga zika. Paka lwotuka ku point egambe etya mukama kati omwami ava gy'oli gwe nsaba naye ekyo okutuuka awo ng'oli mu myaka etaano mu kyagi simanyi ontegedde okukunkumulamu olugezigezi amalala okujerega biki byonna ng'egyo myaka etaano mu kyagi ontegedde so Katonda okulwawo si wakuba nti abatagenda kuwa aba ayagala niyo oluusi waliwo factors nga zaffe nga ffe ne wawaabo factors nga mukama kati ng'eya timing gye nkugambye kuba Katonda bw'aba akola Katonda alina master plan y'obulamu bwaffe bwonna kati ye bw'aba atuukiriza ebisuubizo bye gye tuli a following his master plan not ours ontegedde bulungi. Hey, so tugumiikirize mu byonna kye nkugamba bale kibale eky'okugumiikiriza.
bwono omala okugumiikiriza Katonda alyoka akuwe ekyo kye yasu nsomera ako Ebulaniya 13:5 tulabe Katonda kyatugamba Ebulaniya esula 3:15 esula ya 10 olunyiri olwa 3:5 kyala na habu okoli Hebrews 10:35. Yes, 2:38. Okay. Mm-hmm. Therefore, do not cast away confidence, which has great reward. Mm. For you have need of endurance, so that after you have done the will of God, mm-hmm. you may receive the promise. Mm. For yet a little while, and he who is coming will come, will not tarry. Now, the just shall live by faith, but if anyone draws back, my soul has no pleasure in him. Omuntu yenna bw'odda emabega tosobola kusanyusa Mukama. Kati gw'okooyedde mu lugendo, kyukajjukira olina olugendo olunene lw'otambudde. Osabye essaala, osiibye ebisibo, osize ensigo ku lw'omulimu. Kati sitaani alaba ogenda kutuuka atandise okukukooya. Ontegedde? Yeah. Naye ng'omutango ogusinga obunene ogukoze eki? Nkusasudde. Nga weetaaga just to keep on moving. Agamba atya. Abebulaniya 13:5. Agamba nti kale temusuulanga bugumu bwammwe obuliko empeera ennene. Kubanga mwetaaga okugumiikiriza. Bwe mulimala okukola Katonda by'ayagala mulyoke muweebwe ekyasuubizibwa. Kubanga wakyasigaddeyo akaseera katono nnyo. Ajja. Alituuka, so talirwa. Naye omutuukirivu wange, aliba mulamu lwakukkiriza. Era bw'addayo ennyuma, emmeeme yange temusanyukira. Kati mukwano, situla okukkiriza tweyongereyo. Amen. Katonda akumanyi. Meanwhile, nga bw'obuuza ne Mukama. Lwaki omulimu sikufuna? Eyo communication eyina okuba 24/7. Ekintu kyonna ky'olaba nga totegeera sipiidi yaakyo, totegeera lwaki. Twemanyiza okubuuza omwoyo omutukuvu omugambi. Lwaki omulimu sinnakufuna? Lwaki? Oluusi wabaawo Katonda era byatulinze. Tusooke tumubuuze. Ekyawandiikibwa kigamba. Omwoyo w'amazima bw'alijja. Alibaluŋŋamya mu mazima gonna. Kati ekyo kyawandiikibwa. Katonda waliwo lw'alinda okiyingiremu. Okikole. Kubanga Bayibuli etugamba mubeere nga bakozi ba kigambo. So si bawulizi buwulizi. Kati n'okuddayo obuuze Mukama kigambo. Kizimba enkolagana ne Mukama saawa yonna n'obeera dependent on God. Yeah. Ontegedde? Yeah. So, kintu kyonna ky'otategeera mubuuze. Ne bwe bukyanga era tokiddayo omubuuze. Okay. Ajja kulungamya akugambe wano waliwo obusibe. Otegeere ekyokola. Akugambe wano timing yetannatuuka. Otegeere ekyokola. Akugambe wano takulumu nali mu mbeera nga sigitegeera. Neŋŋamba Mukama. Nsabye ensiibye. Neŋŋamba Mukama yogerako nange. Nandeetera ekirooto nga tuli mu examination room tutudde. Tuli ku mpapula buli omu ali bize ba invigilators bayimiridde. Teri kolola, teri kutunula mabega, teri naye nga tuli ku mpapula. Tuwandiika. Ne nkitegeera nti okay, embeera gye ndimu ndi mu kiseera kya kugezesebwa. Era n'essaala yange n'ekyuka ne ngakati Mukama mpa ekisa, mpa amagezi, mpa kugansobola okutegeera ki kye nnina okukola ku ssaawa gye ndiko. Kati biri bye nnali ntandise, kakati Mukama nze lwaki tokola, ne ntegeera sizoni gye ndimu. Kati buli lw'otegeera sizoni gy'olimu, kikuyamba n'okutegeera ssaala ki gy'olina okusaba. Naye ekyo kivaawa kulungamizibwa. Kulungamizibwa. Ekyokubiri kuminkiriza. Ekyokusatu kola Katonda kyakwagaza. Ogenda kutuuka wa wakaniro. Amen. Kiwedde. Weewaawo, tweyanza Musumba, tweyanzege. Osobola okuwummulamu katono, naffe tunyweko ku mazzi. Ab'emikwano bwe tukomawo, tugenda kweyongera okuba nga tuyiga. Oli mu program Buuza Omusumba Wo. Olina ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumba wo okuddamu? Buuza Omusumba Wo. Omusumbanga nga weebuuza ebibuuzo naye nga tulina kuddibwamu. Kakati funa ekitabo kyo wamu n'ekkalaamu otere mu kibiina nga bakubikkulira obuziba bw'ekibuuzo ekyo ekibadde kikutawaanya. Buli lunaku mu program Buuza Omusumba Wo.
Olimu program Buzo Musumba wo. Oline chibuzo chona. Choya karo Musumba wo kudamu. Buzo Musumba wo. Okay, katujeo lessons learned nga bili satu. Then tulabe chichi dako. Wichisacha katonda. Wichinawa chitusoboze seza. Onaga lessons learned. The best thing in salvation is preparing our soul for the coming of Christ. Redeeming the time because the days are evil. Have a blessed weekend. This is Derek Kasubi. Onaga lessons learned. Mwebali kuweleza Pastor Vicky Nicholas Monitor. Zena izente bikolu webidunji. Okubuli denjili. Ukusuma Bible. Mbanzi mba nyumba ange ya Muguru. Esther blessing. Mukama wa umukisa. Thank you so much, Esther. Blessing. Nawe mukama kuwenyo omukisa. Onaga lessons learned. Margaret from Mukono. I learned that when I help the needy, I'm adding materials to my house in heaven. Thanks, my teacher. Okay, thank you so much. Abe Mukono, obatula abide. Aluwa mulala yaize. Nagambante. Lessons learned. We learned that we should trust God because our Lord will condemn those who turn away from him and put their trust in human beings. In strength of mortals, Jeremiah 17:5. Secondly, not to have double mind because God gives generously and graciously to all. James 1:5. This is King Eddie and Queen Judy. Nice weekend. So, doctor. Okay. Nice weekend too. Nagambanti, I learned that I have to read the Bible and preach the gospel to send materials to heaven to build my house. Eva, Mama Treasure. Mama Treasure, tukusanyukidiwa bali kuiga. Nagambanti, I learned that I have to read the Bible and preach the gospel and send materials in heaven to build. Oh. Twaizo kuzimba nyumba za feza mugulu. Nagambanti, I learned that I should ever keep my faith because Jesus is coming katikati. I should never ever look back in sewage, that is Misiri, where I came from. Love you much, Pastor Vicky and beautiful. I'm Jessica Wakiso Kasengeje. Thank you so much, Jessica Wakiso Kasengeje. Nagamba tia, nagamba. Hope from Port Porto Agambi. Lessons learned. Don't call me husbands. Be blessed. Okay. Hope. Thank you so much. Awe Fort Porto now batula vide. Onena gamba la lessons learned. Tu ino kwa tulua obulo kozi. Tisobulo genda mugulu. Kuba newe tukolo obulo unji. Nga Saturday. Bia bwereri. We wow. We bali kubango chiize cho. Nagamba nti. I've learned that I have eti singa mubuloko zikuwe kuyingi na mbwaka waka waka tonda. This is Haman Team BMW Isunga Kakumiro. Oh, wabaika kumiro tubatu mideko. Nyo. Manangi. Atino. Akadeko kalavika kaduse. Nagamba jina kamara. SMS zijibadechi nga zijizi ziganyi. Aba SMS mujia kunsonyu wanaka. Soma yunga mkaga na zirikwe jira. This is Ariana Namialo from Kawanda Kakai. Webale nyo, webale jidala, nuna izo kunonya. Kunonya matirio. Okay, Joseline Chigundu. SMS, mwebale nyo, banji nyo, awasobo doku sindika. SMS za wembade banji nyo, mwebali redala. Okay, ono na yani, ono na itatuwa delinya. Na ya izi na itatuwa delinya. Mwebale nyo, mwebali redala. Ono yani. Ono msao peace from Nansana, mwebale kubanga waize weekend eno. Ono Edith Nkasime Kansanga na waize. Thank you so much. Ono Mkisa Robert Semuto na yaize. Thank you so much. Ono Eric Wayeso na yaize. Webale kuiga. Nora from Chira na yaize. Webale redala. Ono ane. Patricia from Kasubi. Thank you so much. Ono Sherry Munamwaya. Tulabilabe Munamwaya. Thank you so much. Ono Jenny a UK na yaize. Thank you so much. Ono ane.
ano agure chevando na ya ize webali nyo webali dedala kuanga o ize agure chevando. Okay, aluwo mulala more mbalala da ya ize ne more kuva. Okay, ono yani ono Mariam from Namuongo na ya ize, which is very good, thank you so much. Ono wow, this is my namesake, Fortunate from Ntinda. Webale nyokuwanga waize, mkulu Fortunate, okuvida dala Ntinda. Thank you so much. We wow, yunandi jisome yuno jisome anayaka deka wedeo. Ono kathi ebukoto, dae ya ize, webale nyo, Jordan initocho, nae ya ize, thank you so much. Ono Huntington, enachirebe, nae ya ize. Oloza basigadde sijja kubeerekereza mbeebaze bwebaza nti mwebale kuyiga. Karen from Bweyogerere, Jessica Masajja, Naziwa from Chitebi na yeye aize. Ah, mwebale nnyo mwebalire ddala na nirinya Akiki na yeye aize. Okay. Na tubagonza. Okay, mwebale kutugonza ni tuentu bagonza bachari. Beti Muyenga, Ibrahim Kawempe, Nabaravanji, zindemi okumalayo, but thank you so much. Zindemi ya sijaku walimba. Naleba Delike Kololo na ya ize. Ajule Suleimani, ayagala kwa tulubulo kozi. Who else? Yesta wa Yesu wa ize chinga sitira wa kale mwebale nyo mwebali zedala ve mikuano kubanga maiz Olivia i Dubai na masuba Jonathan Insubuge na masuba nice. Okay, Vayore Buziga na Valabanji msumba kadeko katuwe deko sijia kusuka o wano tusibule tusobulo kuba tuize nkugambia zindemi okumalayo wali wano Haj Suleiman listening in ayagala kubanga yatulobulokozi koma atulobulokozi Haj webale kuwuliriza naye sikuwulira bulungi yongera kutoozo ba yongera nno munange obuzibu simanyiwa webuva. Okay, obuzibu simanyiwa webuva kateredde. Kakati mbade nebaza mwina. Abasobodde okubeera naffe ku programu ya Buzo Omusumbawo okuviira ddala Mande okutuuka olunaku olwaleero. Mukama akuwa ennyo omukisa akikubalire. Ali eyo nga wandyetaaze okukkiriza Yesu Kristo abeere omulokozi wo. Haji mpulira essanyu lingi nnyo kwata mu kifuba twatula obulokozi. Gamba nti ayi Yesu. Ayi Yesu. Nkwebaza nnyo. Kwebaza nnyo. Olw'ebigambo bye mpulidde. Nsazeewo n'omutima gwange. Okwatula Yesu Kristo. Obeera omulokozi wange. Nsonyiwe ebibi byonna. Bye mbadde nkola. N'ebyo bankolera. Erinnya lyange. Erya Victoria Kintu. Erya Fortunate naawe. Lisangule. Ekitabo eky'okufa. Mujitabu chokufa. Oliwandike. Mujitabu chobulamu. Omoyo mtukufu. Mami roblamu wangu. Onungamye. Mkwagala kwa Katonda. Onyangu irise. Okufuke echu. Katonda chiyatesa. Tandika umulimu omupya. Mubulamu wangu. Nguwese chitiwa. Kunsi. Atene mugulu. Nyingire. Mulinyiri ya Yesu. Amina. Katonda kitango mwesigwa. Ero mwiza webintu byonna. Njagala kusinza n'okugulumiza n'okwebaza ku lw'abaana bo bano. Nga bwe wayogera noga nti omuntu omu bw'akyusibwa ku nsi. Mugulu wabaye embaga. Nkwebaza olw'embaga zonna eziri mugulu kati. Abaana babo buwala n'ab'obulenzi. Mbawonga mu ndagaano y'omusaayi gwa Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Nsazaamu buli ndagaano z'okufa, endwadde, obwavu, okulemererwa, ez'amalugu, na buli maanyi gonna ag'ekizikiza agabadde galondola obulamu bwabwe olw'endagaano za Sitaani. Mbayingiza mu ndagaano eya Ibrahimu, Isaaka ne Yakobo ey'emirembe, ey'omukisa, ey'obulamu obutagwawo. Omwoyo Mutukuvu banyweze.
obalunga myuma kubago bwa Katonda ekisa kya Katonda kibawanirire babere bawanguzi n'okukirawo muli nnyo erya Mukama waffe Yesu. Amen. Nkusabidde buli awulira program eno nkwagaliza weekend ennungi omukono gwa Mukama gukwanguyirize omukono gwa Mukama guzitowerere buli ekibadde kizitoweredde obulamu bwo omukono gwa Mukama guwangula abalabi gukusimbe awogenda okulabisa ekitiibwa kya Mukama nkukweka wansi w'omusaayi gwa Yesu nangirira omukisa ku bulamu bwo ogutaliiko buyinike ekitiibwa kya Mukama kikwakire muli nnyo erya Mukama waffe Yesu Kristo nsabi. Amen. Mukama awenye omukisa. Omusumba nawe Mukama akuwenye omukisa omunene nnyo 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 nnyo. Abemikwano abalungi abagalwa program ya Buzo Musumba yo bwetyo bwetambudde ng'ebadde kutuusibwako abajeeranis informs. Bano bakugumbye okutunga n'okulebola engoye za buli kika muli school informs, corporate wear, office wear, school sweater, socks, ties, belts n'ebirala ebyefaananyiriza bwe bityo. Nogwa kampuni organization bikwate bajja kolera ekyo kyennyini nyini kiwandyetaze ng'obasanga ekyaluwajjala na Mugongo Road. So n'okufuna ku simu zaabwe yanoti 7752283333 yanoti 7 4 enoti noti 88 oba yanoti 7 2 6 7 9 oba ku address yaabwe ya jeranis2008@gmail.com beba naffe aba Jera Anise Uniforms abakugunyo mu byokutunga n'okulebolinga engoye za buli kika mukwano gwange beekwate bajja kukolera ekyo kyennyini nyini kiwandyetaze ng'obasanga ekyaluwajjala na Mugongo Road. Mutukirize naffe tubere nga tubasibulira wano basitebo ne banyabo tubagalize ekiro ekirungi. Mbadde owishemu beautiful fortunate naawe kutadde ne kilasi kyaffe Pastor Victoria Kirabo Kintu wamu n'omwoyo wa Mukama musule bulungi mwera omazebanga nga webuuza ebibuuzo naye nga tulira kuddibwamu kakati funa ekitabo kyo wamu ne kalaamu otere mu kibiina nga bakubikkulira obuziba bw'ekibuuzo ekyo ekibadde kikutawaanya buliloko mu program Buuza Omusumbawo. Uri mu program Buuza Omusumbawo. Uri n'ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumbawo okuddamu. Buuza Omusumbawo.